abano bulijjo mbeera nabo tusanyusa okulaba ku maaso ku ggwanga ennaku lwaleero. Twagala tunuulire olutalo lwa Uganda mu kulwanyisa ekirwadde kya COVID-19 lutuuseewa, lutambudde. Uganda tunasobola okuwangula ekirwadde kino ekisimbye amakanda okuwaamu ku statistics eziri latest nti cases empya ziri 10,277 mu bantu abakebeddwa. Cases awamu ziri 775,537 cumulative cases zonna ez'abalwadde ba COVID. Abali mu admission, ntegeeza abali mu malwaliro, abali active on admission bali 997, ate abayina abawonyeko bali 2,605. Abawonyeko latest recoveries, new recoveries 2,605 nga babadde malwaliro. Ate cumulative recoveries kitegeeza abawonya awamu mu kese ziri nnyingi 1,007 abali 5,335. Ate abafu abapya bali 29. Cumulative deaths ezawamu Uganda ezimanyiddwa 78. Lwaki mbikuwadde? Tulabe olutalo lwetulwana, tulutuuseewa, tulutwala. Pulezidenti yateekawo lockdown naku 6 emabega, mu naku 42 twakazitambulako 6. Yali asoose n'ajja luli, naye bwe yajja ate 42 ziri nazisazaamu poteya, katwatandisa endala. Nabbanja right honourable yatusuubiza mobile money, era si kawunga abali ewaka beetaaga okudduukirirwa. Ebyentambula byasuspendingibwa, tosobola kutambula mu kibuga na motokayo okuggyako abali essential nga bennyina wano n'ebirala. Abakukunavu bangi bafudde, mbamanyi latest ye chairperson wa Kasita eyafudde jjo, Everest Kayondo kitalo nnyo, yaliko wano kitalo nnyo. Amalwaliro emiwendo bagipaaluusizza naddala private. Onakulwaleera fani na Kalema yankubiddeko jo nagampise bannanyini malwaliro aga gavumenti. Tugenda kuba n'olukiiko leero era lubaddeyo, bakkiriziganye ku kupaaluusa emiwendo ekyo ntekyesaana mu kaseera kano, naye tebalina kye batuuseeko leero bakuddamu olukiiko. Mubaddemu abananyini malwaliro gemmanyi IHK na Kasero simanyi Medipal n'abalala n'ebibiina by'abasawo Medical Associations wamu ne Ministry ya Health ne akulira task force ya COVID General Soke babadde awo ku PM okuteesa ku nsonga eno y'emiwendo egisukkiridde. Gavumenti yagamba okuwa sitiika oba permits abali essential ennaku 6 tezinabakulabika. Embeera tugitunuulira nayo egende bwetyo. Olunaku lw'enkya pulezidenti alangiridde public holiday, yalagidde Ministry ya Public Service newandiika mu butongole lunaku lwakuwummula okusaba Katonda okutuggirawo ekirwadde kino. Era abalokole bagenda kukuŋŋaanira ku Lubaga Miracle Center, Abangirikaani tugenda All Saints na Kasero, Abakatuliki Lubaga, Abaorthodoxi bagenda kubeera na Mungona, ab'Ekireka bagenda kubeera naye eyo waggulu. Tebakeerayo genda kubeera vacho ne mu State House wagenda kubaayo okusaba eggwanga lyonna, naye nga genda kubeera vacho, temugenda kukuŋŋaana. Vacho ku mitimbagano ne ku TV ne ku radio zigenda kubaako. Ona Luttamaguzi nja kusooka naawe, gwe nsooka naye yalamusa yatano ko kuteesa nulire olutalo lwa COVID tunaluwangula enteekateeka gye tuuseeko. Ona Luttamaguzi nanzijukizza President Museveni era alonze CDF mpya. CDF ye amyuka raza ya adumire gye ly'eggwanga ya Lieutenant General Wilson Mbadi. Ono mujikira aliko ADC we General Mbadi kati yeze mbigole bya General Muhoozi yagenze mu parliament era minister mbeze wa internal affairs. Lieutenant General Peter Elweru munakasese gwe mujukira ennyo kati ye deputy commander of chief of defense forces. Lieutenant General Muhoozi Kiine Lugaba kati ye commander land forces ekibaddemu Elweru. General Samodi Okiding ye deputy commander land forces. Leopold Chanda, Joint Chief of Staff, Brigadier General Bobo Geek, ye Chief of Staff Land Forces, n'abalala. Charles Angina, Lieutenant General, agenze mu Foreign Affairs, Major General Sam Kavuma, agenze mu OWC, Operation Wealth Creation, kale, abensobodde okusomerako olw'obudde. General Luttamaguzi.
Sorry. Honorable Luttamaguzi nsabula mse ku bantu. Sebo ya ndi jenu sebo. Sagara ku. Amsa ku bantu tutandikira. Sebo manyife ba jene na kuzino. Tugira sebo webali nyo kuba waliwo ne jeno. Wafe. Jeno kusali utinze. Jeno eri tumuine. Nine mbata yo. Yogede vya kunyumide. Waliwo bigambo vyo gede ngo saba mukamao. Aumurai aendewe akekeo jibaita smooth transition. So, para mbade sikia kule ngelije tulimurumura. Alaba kujeno eri tumuina mugambe. Luttamaguzi ne mbatai. Uroko ogero urunji. Sebo mzikiriza. Soko kubuza kubansindika muparlamenti. Abantu bese mutomba la msizako nyo. Abena kasekemba la msizako. Kapeka. Nekasa ngombe. Mbeba zabali mkola. Ebiro ya debi ya corona. Fetwe karaka asiza munimiro. Botuka kukampu Luttamaguzi zine mbozi za mwezebi ofuzi nkugamba. Soko zizeyo. Nebo emba nkwagala nyo kubanga baba gamba mbiro ya corona. Mwekumire waka. So nsanyuka nyo kusanga abavubuka na dana sanyuka nye na kweza avubuka vese mutaba kulembiru wa kansala semusu. Ngandaba mwe karakasa mkuba buroka mkore msuvia tujia kuba akoje tutuka. Njagala kusaba vechitongule cha inura. Ekubo lia feriva, ewobu lenzi, kasa ngombe na kase kekapeka tuchalindo di wa koransi. Mkuru Museveni wateka kwa mkono kukubeyo. Nene wakuba detu linda koransi, njagala kulaba angaliri mwako. Ekube riva wane matuga, semuto, kapeka, kola, soyo, ya guwao. Uwe mimotoka vyo mkuru oriali neri ama koleroge, yetu sabamu tuyambeko. Ekube riva ikalure, semiungu, bowachi, bati, nero mtuyambeko. Norecho semu kama ange, olavi otaru. Mayanja ya guwamu, walie okuva ebusunjwa awo yingire wano murukumbi wachama ni katongole. Rutindo lwagwamu era nenako ezo minister Mulamba Kasaija ali afiriddewo nga agenda eri mu nnimiro ze nakaseke. So mutuyambeko ekyo kyentandise nakyo. Sebo njagala okusembyayo okwebaza abantu be twabadde nabe nakaseke nga basabbuuni ono anaaba mu ngalo w'omu malwaliro era ku lunaku lw'ebbalaza oba olwokubiri mu ttawuni ye nakaseke ne ku ddwaliro ku lunaku lw'ebbalaza oba olwokubiri eddwaliro lye Ssemutona mwendeeta sabuni, destene sanitizer. Namu wa badereva wa taxi, njagala kulaba anga amba sinka na muko kubanga mwe mwasingo kunyigirizwa. Na haba boda boda amba weyo kukaunga katono tono. Mwawe nakase kemudua rio na mwe sanitizer mwe mureta kuro kubiri ne jiki na labie mbeera ambinyo. So, tujia kuwa saganya. Wana ribongo tani kakumula mwogo eda. Na watu uliza ne parliament ya suspending idua enaku kuminanya. Wewa. Tukwala ekirwadde kya COVID na mwe kya bazinze. Na ye waliwo abamu. Mwa staff na abaka ba parliament. Abamu abakola nga government. Tandikira olutalo tugenda dufu balakolo no. Waliwo abamu abakola nga government eno. Ne bafuka ba alarmists. Oba ne batandika okuteekamu abantu paniki nga balina ebigendererwa. Nsaba bakulu abali mu government. Abafudde obulwadde bwa corona okukolera mu ssente. Nga muteka kumikutu ejenja uro mutadeoba alamisiba mova. Aba teka mwa abantu paniki. Enyo. Echo chikume kubatu chimanya abalala. Abantu baka ababazi ikamirambo. Abala mustruazi karina. Abala bazi ikamirambo. Abala account siza mwemongira kuzifu raza redinga. Za greeninga. Akasenta akayika kukanji. So mbadecho nchisabye. Abakuru abali mu government. Sebo mkuru usuruwa. Iranja gala kusaba ni mkuru Museveni. Mbadde ntula kachiko ka finance ka parliament twice teka eliyamba abantu bafune 20% ku sente zaabwe ze NSSF savings zaabwe. So sizirye zamwe ze mujja muteza mwe oba mu bugagga bwa mugo mufunye mugwanga neye savings zaaba na Uganda twice teka ne tulukola nga tutula na kiro sebo minister ndoza tulabanga kachiko ka finance nga twagala abantu baffe bafunaka sente kabwe keba savinze mubire byokulabe nakungabi ne teka likyali mu state house olitunulide ne kino kikusabanga mu na Uganda kwati bo banansi ekisaba abantu bafunaka sente kabwe keba savinga mwene sese fera kali related kumulamu ogwo nyine tukusaba sebo mukuru kubagwe tolina kyogula waka kebe family yo bana abantu ate government ye mulabirira nga kikyagula nga government we kusasura. Tewali sebo. Nje government ye ndese wano sebo. Ngamba kusasura sikuleta. Sebo. Olimpaka wa parliament. Sebo, oli president gwe ngamba.
ate zino sente njogera ku z'abantu gwe yinza okuba oli bulungi n'ekituluma nnyo abantu okubazanyira ku bwongo ne mubaga mugenda simanyi kuba mitwalo esatu Prime Minister waffe omulungi gwe baakaleeta mukyala Nabbanja n'agamba mbu ate sente zagenda okuyisa ku simu ngu esimu ye banagikebera nga yali erisiivinzeeko emitwalo ataano mugwe togenda tobeera vulnerable mu tebagenda kuwa tukusaba maama ne mukulu Museveni banansi batereka sente zaabwe mu NSSF ne bwe mbate mubawadde kati mpulidde last statement gye nsomye ku mukutu gwa paramenti onalebo wange ananzijukiza bagambye mbu bagenda ku zero winga buli vanyuma lwa wiki ssatu buli muntu bagenda mubalira wake emitwalo ebiri ebiri jine naku ze baateekawo mu nnaka naye ne bwe mba temulese temubawadde sente kuba of course tumanyi nti mwe mutunuulira kubba bubbi abantu mubawe sente zaabwe eze NSSF ze baatereka sebe ekyo nkimaze kati ono korona ku dakika za era sebo kwenteesa kati COVID olutalo tululwangula tulutuseewa olutalo lwa korona tulwetaaga panikinga nnyo kuba ndabye bannaffe abamu guno gwe mulundi bwensoso okulaba nga buli munansi kati afuuse dokita ndaba abamu banywa enjaga mbugundi bwomusana we katankire enjaga n'osanga pasita gundi abasumba badde sebo nalabyeko abasumba bange basatu mikwano gyenga nabo bayiga njaga kunywa lwomusana terijja enjaga nga bagiyiga embu babagambye embu ogiteeka president omunywa njaga gweoginywa kakati oligwe muleketo tali wano program kati mbadde ngamba abantu baffe nti omulundi guno buli omu afuuse dokita abamu babagamba munywe enjaga abalala simanyi ddira kamulali muyitirivu n'entangabuzi obinywe kati n'obeera ne gavumenti ng'erina ekitongole oba minisitule y'ebyobulamu nga tesobola nakuvaawo okuteekawo special regulations ne tutuuka malwaliro ge tuyita national referral ng'abantu bagwa eri we bafa okisijeni twakwataffe nga paramenti twasooka ne tuyisa 6.5 billion zigulire abantu okisijeni silinda omwana w'omunene omu ow'omu state house n'aziddira n'aleeta busirinda obusirikitu bwe buti ezo ne zibbibwa izo no mwezili ne mu ripota ya auditor general Muwanga jaleta mu parliament twewole mabega keri 400 billions mu parliament yene wedde ngoje ko sente ezaffe ze twa contributing ezili mu close to 2 trillions ze twa kunganya nabamu ne twerekereza omusala nga abazungu bamazo tusomesa anti second wave ne third wave biba bibi nnyo ti sente zina abazungu bazituola zili zaali za World Bank yazitu bazi tuola nti amalwaliro gonna okuva kwerese center tugabe equipped nga galimu ebikozesebwa gamba ngo oxygen cylinders zino buli dwaliro lyali nokufuna naye omukulu buli lwajja awabiragiro tumubuuza sente ziwaziteekawa awabiragiro mu muddeye kasimanyi simanyi muddeye kamubeere mu mayumba gamu yes abantu basobola okuddayo eka nga bobalagidde naye nabo bantu nga gwetugweto siba malayika nolwekyo sebo omukulu Museveni tutya kubuuza sente zaakuweebwa za World Bank zetweola 400 billions gye zaalaga sente zetwakuwa wano mu corona zetwakuŋŋaanya close to 2 trillions tezirabikako izo nno nazo mwezi modita jeno soogera byange ripoti gyeri ku paramenti omukulu tatuwaako ku accountability ku sente zajja ekituufu osobola okujja abantu n'obalumirirwa n'obagamba baddeyo eka naye abantu abasinga baali bakola mmere ya leero abantu baayo ngo bataddeyo mu lockdown olina okubanoonyeza quick solution kubanga wabagalawo abruptly n'ogamba ebikuwombigadde wa taxi mugadde wa bodaboda mugadde owaki mugadde yesu omugadde olumirirwa obulamu bwe naye ate nejalaga naye agenda kufiirayo njala n'olwekyo omukulu kye tusooka okusaba tukusaba sente zaffe zeggwanga ze baakukwasa sente tezaali zammwe zaakukolamu malala zaali zamwe zagulamu mundu kuba sebo nze ng'omubaka paramenti kinnuma mu bajeti gye twayisiza abamu tubadde tusaba mu lumulano lwe twagenzemu tubadde tusaba nti bajeti gye twayisiza nga paramenti ebe adjusted sente ze twatadde tetulinaawo lutawo ze twatadde mu defensi ziveeyo ziguliremu abantu emmere kuba defensi yakutte kyakubiri mu sente okay. Naffe ababaka ba paramenti ne bwe mutusalako miliyoni kazibe 5-5 paka embeera bwenatenyogerera balala gamba nze kasaba nsalako nze nkugambye naffe ababaka ba paramenti tolowooza nti ndiyomu
tuli bangi kubanga kyenkugamba kino tekigenda kubeerawo forever nti banaatusalako forever. Esente zino zonna ezibadde zigenda mu byokwejjalira mu mundu omukulu Seven mabega kawo yasayininze mukulu Museveni $350 million okukola ekkuba Congo bazisayininze wano ne bakola pakiti yaabwe tosobola kudira bannansi bewaggalidde mu nnyumba nga tolina koba wadde n'okwata $1 million ku ssente ze bakuwamu omusolo ate okola amakuba ekkongo ezo sebo nga nkimaliriza edakiika za ebiri zibadde tezina ekyo sebo nga nkimaliriza mugundi yange endala gye mbadde mbasabeera twagala kugamba abantu bannansi n'ensi yaabwe tebasuubira nti eno gavumenti y'abana abasajja erina kyegenda okubakolera kubanga w'otunuulira beefaako bokka era olaba akabinja k'abantu abatono nnyo ke katuulaawo oli n'asoma biragiro nga Pirato beyasomanga ebiva mu bakungu be naye nga tebasoose kumanya nti abantu be tusindika eri mu bitundu eby'enjawulo bagenda kubeerawo batya bagenda kusasteninga batya obulamu bwabwe era ssebo ne tugamba ne minisita w'ebyobulamu tubamanyi otulaba nti kituluma nnyo okubeera nga amalwaliro g'eggwanga lyonna omuntu asobola okufa nga talina oxygen nga ssente zaakuweebwa tukimanyi nti abafuga gavumenti eno abasinga muli baaluganda bakona ba mikwano ono bw'azibba ssente n'azikwasa oli naye tekyalituuseewo mu biro bino nga ssente tubadde twazisa kubanga tiseewo omukulu busuulu oba obadde tonnakimanya mwami Museveni yasabye ne IMF emuwole $1 billion tewola Museveni anti ye gwewola kubanga gw'ozirabako ewola ggwanga ggwanga gw'ozirabako sooka kati ssebo ng'ogenda okuvuganyuma bannansi obatadde mu lockdown wateekwa okubeerawo solution ebalabirira nga bali mu lockdown. All right, ye mbaka wa Nakaseke South Honorable Paul Sen Luttamaguzi Semakula nkujjukiza ekiyuma kya ML5 hand washer machine aba ML5 digital network bakuletedde ekyuma ekinaawa mu ngalo ML5 hand washer machine kino okinyiga nakigere n'onaaba mu ngalo nga tokuteeko nekireeta amazzi sanitizer sabuuni n'ebigwa mukowe eryo nga kikufukirira bulungi uno wumu obw'okunyola n'onaaba n'oddamu n'osiba oba tolina kyokoze era bwewalire eddala oba osaasanya bulwadde nakufuna bulwadde olina akeedi olina ssomero olina katale olina ki kyonna agenda ofune ekyuma ekyo ekya ML5 basangibwawa ku luguudo lw'e Busabala e Masajja ku ssomero okumanya ebisingawo essimu njagikuwa noti 782-060-628 ne noti 70-1-790-333 ML